Nze waso Emmanuel tubera ku lifestyle ne tuuliziganya mugamba mutya katusubire muli bulungi nnyo obulamu butambula butya. Agamba ki Lidi Nadia, ogamba ki Nadia Lidi nkutumide promoter wa muziki CEO mulambo oyo mwana omuntu alina kampuni munnange nkutumide. President Museveni yagenze n'atugamba ku nsonga ya rent naye abantu baginyikidde bulungi naye wakiri wakiriko ng'omubi omweru yatasizaako yagambye nti embeera ntume bali si yakubasaba renti tiyagambye nti musasula mujja kusasula renti waffe naye yabagambye tubasonyiwe mfe balandiroad yagambye tubasonyiwemuko tubagumiikirize kati mu bufunzi yadde ategeeza nti balandiroad bonna mulindeko kusaba abantu renti as per current mubaweemu obudde tusooke tuve mu mbeera gye tukola ki gye tulimu munaddamu ne mubanja. Onakulatira omwana omuwala amanyikiddwa nga Anatalia Ozi oba Nambozi Anet onakola ku TV Uncut, TV ya NBS akola program Uncut agenze nawandika President Museveni ebbaluwa n'agimuweereza ng'ayongera omwegayirira nti mutuufu neke wagambye ye ng'ayagala President addemu amutegeeze bulungi ensonga eyo si mumativu nangeri President gyeyogedde ku nsonga za rent. Yagambye nti Dear President, I am a small business owner at Equatorial Mall, Inako office, whose rent is due in few days. During the recent state address, I was looking out for the relief plan on rent and loans. I appreciate your concern and decision to stop landlords who had already tried to evict people because of rent during these hard times. But Mr. President, what is the way forward for small business owners who have standing bank loans? Chechisoka. Ezonga ya loan onagisimbi yoko nyesira. In fact, auza President Museveni. Kale cha ayagala President Adeba anyonyole ensonga zino. Echisoka za rent ya mugame tukwebaza. Wagame walekira otugoma mayomba. Zenyina business kuikotolio moro. Ntanoto nechakula. Kakati Mr. President, walu ensonga ya loan. Buli mwezi wabawe wala sende mbanka eteka na loni mulimanyi wino kuzeo na makubagamu yunga tina wakuteke ilikika njaga lotu hulide tugenda kukola tutia bana atusonyua muko wabawe na loni nani watugumikiza mba tubanje maso na mugamba during the state address you want the landlords to stop demanding money until the trying time is over. This means we shall have to pay rent to cover up for the lockdown when you get there. Tanaka kasawa wagaye bagira bagumikiriza olinga agamba nti bunatuvudde mu mbeera tunasasula sente zaabwe kituufu nange kyenaku ya president agamba yagambye as per now muyira muleka abantu muwandika abanja balage mmanja ki abantu mubalinde mu lockdown ewedde sebo Anatalia eyo ensonga omukulu yagyogeddeko n'agikonfirma nga kitegeeza mujja sasula wogaseko n'ogamba Anatalia nti if so, how shall we pay now that business is down and we are depending on our small capital? On behalf of boutique, saloon, restaurant and all small business owners, we request you to address our queries. Benebuzo lugenere President Museveni nga Anatalia yabimuuza. Na signing ngo mkono ze Nambozi Anet. Agame tukula saloon, boutique, restaurant nabo business obutono tukusaba. Odemo tangaze ku nsonga zino. Tunasasula tutya lenti nga tumaze siranga tukola ekyo kimu. Looni zaffe zibatubanja tunaziwa tutya. Jukira potiki saluni ebikibiki ebimukubye byaggalwa awo tebikkirizibwa kukola. Restaurant zaasigala zikola abantu abalala si bibanja abali awo. Mwawuliddeko n'emmere tandise okudiba muzi restaurant ez'enjawulo. So awo wetuyimiridde era wetutuuse ku nsonga. President katusuubire ku lokutu nayinza okudde tomanya ddi wagenda kuddamu kwogera. Omanyaji anatuwawayo ka update. Yaina shee singo kulaibu wakati. Ere nsiyo nebe ya mulinzi. Nzewa Emmanuel. Mwibole nyoku wanga mtu gobelida.